Kawefube okutumbula omwana omulenzi mu disitulikiti y'e Mukono atandise na kubangula bakulu b'amasomero n'ekigendererwa eky'okulaba ng'omwana omulenzi ateekebwa ku mwanjo kuba ennaku zino abadde alekeddwa nnyo emabega okusinziira ku Reverend Sister Dr. Jane Francis Nantamu ng'ono lecturer ku Kisubi University ategeeza abasomesa bano nti ennaku zino omwana omulenzi alekeddwa nnyo emabega nga ne bwazze omusango mu ifo ky'okumubudaabuda bamuvunaana buvunaanye kitali ku mwana muwala. Okusinziira ku Reverend Father Deo Mugabo agamba omwana w'obulenzi singa tafiibwako mu kiseera kino wagenda kubeerawo obuzibu mu ggwanga naddala ery'amaka nga kano ke kaseera kennyini okuteekamu amaanyi okugunjira omwana omulenzi. Alekeddwa nnyo emabega. Omwana alekeddwa nnyo emabega naye omwana w'obulenzi oyo yagenda okufuuka ssemaka. Ssemaka bintu eby'amaka. Bw'aba nga takuzze na buvunaanyizibwa, takuziddwa ng'omusajja bw'alimu okubeera. Okulabirira amaka obulabe bw'amaanyi maaso era ebivudde mu ekyo omwana w'obulenzi okuba nga tafiiriddwako nga tusoosowazza nnyo omwana w'obuwala ebivudde mu ekyo tetulaba ng'amaka maanyi gasasise abavubuka abasajja tebatuukiriza buvunaanyizibwa bwabwe ng'amaka nga basemaka ng'omutu gw'amaka obuvunaanyizibwa ne babulekera abakyala. Era olw'okusanga nti abakyala bo ate bafiiriddwako nnyo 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 emyaka mingi kizuuliddwa nti ate bwe basukulumye nnyo kubalenzi yaka okulaba nga mu ggwanga. Y'omwami wa Kabaka atwala eggombolola ya Kawuga mu Tubeena, Vincent Matova atenga mu Nalotale agamba nti omulamwa gwe baliko ogwa kulaba ng'omwana w'obulenzi ennaku zino kuba ku mwanjo okuba ebbanga lyonna alekeddwa nnyo emabega. Batandika omulenzi okuyitimusibwa ng'akyali muto kijja kuyamba nti ekintu ekyakikuliremu muli nga yeewulira ddala nti mwana mulenzi era asobola okukola by'asobola okukola okusinga nga bwe kiri kaakati nti tuyitimusizza nnyo abaana abawala ne twesanga ng'abaana abawala bayise nnyo baana abalenzi ate kimanyi bulungi nnyo bw'oyitimusa omwana omuwala ng'ate omutwe gw'amaka. Okusinziira ku lotale y'esseeta Mukono bagamba nti basazze okutandika n'abakulu b'amasomero wamu n'abasomesa kubanga bwe basinga okubeera n'abaana bano akaseera akanene. Omusomo ogwaleero gukwata ku mbeera y'omwana omulenzi nga kiva mu mulamwa ogwa lotale gweyina omwaka guno mu nsi yonna okwatakana n'okuba nti embeera y'omwana omulenzi eyina bwe yakkakkanyizibwamu omuwala n'abeera ng'asukkulumye ebiseera bino era ne twesanga ng'ate omulenzi mu kubanga alekeddwa emabega bingi ebizze bimutuukako. Abali wano mu somo bamu ku basomesa ab'amasomero agatwetoolodde nga Rotary Club ey'esseeta twasalawo naffe mu nsonga eno tusinga ekkwatagana nnyo n'amasomero naddala n'abasomesa babeera n'abalenzi bano era n'abawala buli lunaku tubeeko bwe tube empawaringa okutuyamba okusuusa ensonga y'omwana omulenzi n'okubongera obbalaga nti ye tubadde nnyo ku muwala naye n'essaawa etuuse omulenzi naye abeere ng'avaayo. Omwana omulenzi atwaliddwa nti ali bubiro omwana omuwala ennaku zino ye tingedda omwana omuwala teyabeeranga nnyo mu maaso nnyo naye ennaku zino omuwala is everything that omulenzi takyalina na waajya kituuse embeera gye tujja mu maaso ng'omuwala kyakyayinza okuwasa omulenzi.